Moi, je suis un mira akumukutu ogoyogana ndafisira manyanze asega murishide amukurike yo munamwe nababadde na mugongo ngasatu ogwo mukaga buli mwaka tugenda masono kuberanga abamadini omuli abaprotestanti abakatoliki nafe wali ekigo kyaffeeyo ekyabasiraamu bagenda masono kuberanga baramaga okujjukira abajulizi abagenda masono kuberanga battibwa akati mu mbeera bwetyo waliwo father omu nga ye father Lucian Tunamasco ogenda masono obanga ogobera social media katambike kagenze masono kubera ka trendinga nnyo kabadde kalaga nga ina omukyalo omu gwali naye era nga ono balabika batekateeka kukola bikolwa bya mukwano nonno ono newankubadde yasobodde okubeera nga yeewolereza n'agamba nti ekyo bamuflaminze buflaminzi oyo AI oba kye bayita artificial intelligence omuntu wasobola okukozesa eddoboozi lyo n'alikozesa kyayagala n'ekifaananyi kyo era agamba nti nno oyo yabadde musajja mulala gwe bagenze maaso n'okubeera nga bateekako ekifaananyi kye naye ng'ate bw'ogenda maaso n'okubeera nga ogoberera akatambi amatu olabira ddala nga ono yeye yennyini kati mu mbeera bwetyo ono nonno bagenda maaso n'okubeera nga bamutikkira obwosodokisi mu 2015 era nga nzaalwa yeeyo kannungu kannungu abatamanyiiyo wowulira kibwetere gyagenda maaso n'okuba ng'ayokyeza abantu mu kkanisa yeye kannungu kuva e Kampala ziri mu kilomita nga 400 ono gye yazaalibwa era ng'ono abadde nga y'omu kubagenda maaso n'okubeera nga bakulembera abantu eyo musaza ery'e Kabale Father Francis Mubangizi onasobodde okubanga avaayo anaategeeza eggwanga nti akatambi kaneno tekakafuluma kafuluma emabegako era bakyagenda maaso n'okubeera nga banoonyereza bamanye kituufu ddala ono yali father oba birala kati mu mbeera bwetyo jjukira nti father kasookamba nti katugenda beera father brother sister tokkirizibwa kufumbirwa tokkirizibwa kuwasa kati oyinza okugamba lwaki akatambi kaneno kawawaziza nnyo amatu g'abantu kabawawaziza lwa nsonga nti ekitimwali takkirizibwa wadde okwesembereza ekiyitibwa ekikolwa eky'omukwano kale mu katambi akasoose ono yalabiddwako nga alina omuwala wagenda maaso n'okubeera ng'azina naye mu luumu emu oluvannyuma ne batandika ebikolwa eby'omukwano era kino kyalagidde ddala nti ono ye yabadde yerikoodinga tolowooza nti nno omukyala yeyazze oba yeyajja n'aka n'essimu okusobola okulikoodinga nedda father yennyini ye yakwata essimu n'asobola okubeera nga yerikoodinga mu mpolampola kale tetumanyi butya bwe kwatuuse ku mikutu gya social media naye nga kasobodde okubeera nga kasaasaana kale kuswala kw'amaanyi nnyo ku saidi eyo era nga gamugalaga nti ono basobodde okubeera nga munnange bamuyita asobole okubeera nga annyonnyola naye newankubadde nti nno yayitiddwa kigambibwa okuba nti we twogerera tali mu ggwanga lya Uganda era nga tukyali ku bya butambi waliwo trafiki eyalabigiddwako eye Nairobi mu ggwanga erya Kenya ng'agenda maaso n'okubeera ng'akubwa ono yakubiddwa ye Patrick Ogendo ono nonno kigambibwa okuba nti waliwo omwami yasobodde okubeera ng'akuba U-turn mu luguudo n'amuyimiriza era okakana ng'ayingidde emmotoka ye ne bagenda kati mu kugenda agamba nti yasobodde okuba ng'abaako w'atuuka n'ajjayo ekiso era owa traffic we kusobola okuba nga afubutuka mu mmotoka adduke kugezaako okudduka ono yamuwondedde nga wamugunda agakonde n'ensambaggere kati ono bamukutte era nga bamusangidde ddala mu maka ge era nga bagenda kubeera nga bamugulako emisango egy'enjawulo oyinza okwebuuza ki ekyamutuuziza mu mmotoka y'omuntu ono agamba nti nno yatudde mu mmotoka ng'ayagala ono avuge ng'agenda ku police post eddako olw'omusango yabadde akoze kale
abyebyo ebyabaddeyo nze sega wa mulishiti.